ogenze ew'omusawo, omusawo akugambye nti kola sikaani oba kola ka TV. Togendangako mu sikaani, oli kwebuuza sikaani kyeki, sikaani ekola ki, sikaani masanyalaza oba kiki. So leero tugenda kwogera ku nsonga eya sikaani oba mu luzungu tugiyita ultrasound scans oba okukebera mu ka TV. Mulimu scans ebika ebyenjawulo, mulimu ekika ekya scani kye bayita MRI. MRI kitegeeza magnetic resonance imaging, eyo ya maanyi nnyo, era ebiseera ebisinga wano mu Uganda oyinza okuba nga bifo bitini nnyo ebigirina, ate kizibu nnyo okusanga nti bagikusindiseemu pozi ng'ekirwadde kibadde kinene nnyo. So MRI tetera kusangibwa wano mu Uganda, era waba kusindiseeyo okukola MRI then kiba kitegeeza ekirwadde ekyo kyandiba nga ate kinene nnyo. Then waliwo scan oba okukebera okulala kwe bayita x-ray specifically, era nayo eba nnungi, eba type of scanning, naye ate yo eba ekozesa kye bayita ionizing radiation oba ekozesa amaanyi mangi nnyo, kyova laba nti era tolina kubanga ogyemanyiza oba okugigenda buli kiseera. Ekolebwako nga singa omuntu aba ayinamu obuzibu nti aba amenyese okugulu oba waliwo okubanga kwegamba egumba erimenyese, so awo tukolera kye bayita x-ray. Naye woba nga tofunye buzibu nti oba tomenyese, ebiseera ebisinga x-ray si kirungi kubanga ogikola emirundi emingi ennyo kuba erina effects. Nga we tugambye ekozesa kye bayita ionizing radiation. Ionizing radiation kiba kitegeeza erina amaanyi mangi. Then mulimu scan endala gye bayita CT scan. CT scan mu luzungu kiba kitegeeza computerized imaging. CT scan ekolebwa nnyo ku mitwe singa omuntu aba afunye accident oba nabanga afunye stroke, pressure mukubye, oba nabanga kwegamba alinamu ko okubanga kwegamba omutwe gumuluma nnyo, kyandibanga kiyinza okubanga kiri kizimba nga kiri mu bwongo, nga kiba kyetaaga okubanga kikeberebwa neyo oba scanning gye bayita CT scanning. Yamanyi nnyo, ekozesa amaanyi mangi nnyo, era nayo erina kukolebwa nga kwegamba embeera ebadde y'amaanyi nnyo. Mpozi n'ekirala, CT scanning esobola okukebera ebitundu ebirala eby'omubiri, esobola okukebera olubuto, esobola okukebera ekigere, esobola okukebera paati yonna ey'omubiri, naye nga normally tugikozesa nnyo mu bantu abafunye obubenje oba ku mutwe ng'omutwe gukoseddwa. Tuba tusobola okumanya obwongo buli kuzimba oba kye bayita brain edema, obwongo butandise okuzimba bugenzemu amaazi mangi oba bulimu omusaayi, so that abasawo bwe bayita oba dokita gwe bayita neurosurgeon aba asobola okuba nga asinziira ku eyo report nabanga akola kye bayita operation mugundi mu theatre n'ajjamu omusaayi ogwo okusinziira ku kifaananyi ekyo nga bwe kiba kiraze. Ndeni gye tusembezaayo ate eri ku mulamwa gwa fereero yeno gye bayita ultrasound scanning oba ka TV oba ka TV akabakyala. KTV kano oba scanning eno gye tutera okukola ku bakyala bagiyita obstetric ultrasound scan, omukyala waba ali lubuto, and then pelvic ultrasound scanning, omukyala waba atali lubuto. So ebesobola otulaga obstetric scan ebesobola otulaga oba omwana ateredde bulungi oba mu bulago bw'omwana mulimu ekirira, amaazi omwana g'alimu gaba gamala oba tegamala, n'ekirala esobola otulaga enkuba y'omutima, omutima gukuba bulungi oba nedda. And then n'ekirala esobola otulaga position eya placenta. Placenta yeyo paati ebeera nga eddiringa n'okuba nga omwana gy'akozesa okuba nga respiration okusizaamu omwana waba akyali mu lubuto ng'akyali mu n'abaana abatassa abaasiza mu placenta. Placenta eba ate ekola kye bayita feeding, eriisa omwana. So scan eba esobola otulaga nti placenta eri mu kifo kituufu oba teri mu kifo kituufu, ne tumanya ekyokukola. Eyinza okuba ng'esenye wansi kye bayita placenta previa, ate eyinza okuba placenta ng'ekyali eri waggulu naye ng'etandise okuvaako ku kisenge, bagiyita abruptio placentae. Era abasawo baba basobola okunnyonnyola nti yes, kyekino kigenda mu maaso, ne bamanya ne advice gye bakubuulira oba obujjanjabi bwe bakubuulira. Then n'ekirala, sikaani nnungi nnyo kuba esobola otulaga amaazi agali ku mwana. Amaazi agali ku mwana agali nnomu galina kubeera between 5 centimeters mpaka ku 25 centimeters. So singa bakukolako sikaani naye ne bazuula nti amaazi go gali wansi wa 5 centimeters, amaazi go matini, then kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza nti omwana alina amaazi matini nnyo agamwetoolodde. Ekyo mu luzungu tuba tukiyita oligohydramnios. Oligohydramnios. So
Oligohydramnios ebiseera ebisinga tekiba kirungi kuba tekiyinza okuleetera obuzibu, so kiba kirungi mukwano n'okola sikaani. N'ekirala, amazzi bwe gaba nga mangi nnyo ate tekiba kirungi, mu luzungu tuba tukiyita polyhydramnios. Era polyhydramnios kino oba amazzi amangi ageetoolodde omwana nago gasobola okuviiramu obuzibu, esobola n'otulaga oba mu bulago mulimu ekirira oba temuli kirira. Okitegedde mukwano, so making sure nti next time waba kusindisa okola sikaani mukwano, genda ogikole kuba esobola okuba nga eyambako kinene nnyo nnyo nnyo. Esobola n'otubuulira kye bayita EDD oba expected date of delivery oba olunaku lw'osuubira okuba ng'ozaala. So ebiseera ebisinga sikaani eyinza okugamba nti ogenda kuzaala leero n'otazaala leero, oba neyinza okugamba nti ogenda kuzaala next week n'otazaala next week. Mukwano, teweeraliikirira. Sikaani zino zikolebwa mu nsi za njawulo. Mulimu ze bakolera mu Japan, Tokyo, mulimu ze bakolera mu China, mulimu ze bakolera mu America, mulimu ze bakolera mu UK. Naye waba bakoze sikaani zino baziteekako allowance, nga omanyi it is just a machine. Naye at least tebeera nti oba ewannaku nfu buli kiseera nedda, naye nga wabeerawo allowance eyo gye bagamba nti yes, ayinza okuzaala leero oba ayinza okuzaala mu wiiki eno. Waba tazadde mu wiiki eno, ayinza okuyitawo nako nga 5 oba wiiki 2. So waliwo allowance ya plus or minus 2 weeks, waliwo allowance ya weeks 2 either wiiki eno oba wiiki endako. Ekinene ennyo weeks 3, naye ate normally sikaani nako zebe kugambye yongerako weeks 2 mu maaso oba yongerako jako weeks 2 mabega, oba osobola okumanya nti yes, maybe sizadde leero naye nyinza okuzaala next week. N'ekirala kirungi nnyo okumanya nti weetegeka na buli kimu kyonna kyonna ekyetaagibwa ennaku zo ziba nga zisemberedde. Tolinda n'ogamba nti aa nze nja kumala kulaba maybe bisa nja kumala, no, making sure nti otegeka buli kimu kuba munaye embeera ey'okuzaala eyinza okutuuka saawa yonna yonna nga tiweetegese, ate n'olaba nti tekiba kirungi, ayagala okuyamba ogenda okulaba ng'akutte mu musaayi. So gezaako okulaba nga at least ebintu byo bibeerawo. Otandika mpola mukwano, otandika mpola mpola ng'ogulayo kamukamu. Tolinda kugula byonna mulundi gumu, sente teziweera zonna. Sente ogenda ky'ofunyeyo ng'ofunayo obugiraavu, ng'ofunayo akaveera k'omwana, ng'ofunayo obugoye. Weziba weeziri osobola obifuna byonna, naye weziba nga zibadde teziriiwo mu bulungi, nga mu kiseera ekyo badde tezibaddewo sente, gezaako okulaba ng'obajetinga obeere ng'ofunayo kamukamu. Ekirala kigenda okutuuka ekyokuzaala mukwano, oba olina ensawo yo ng'ejjudde ebintu bya mwana, ne tuteekamu n'essaala ne tulaba nti ozaala bulungi. Abakyala bonna abali embuto tubasabira muzaale bulungi, Mukama abakwatireko. So leero tubadde twogera ku sikaani, togedde ku bika ebyenjawulo ebya sikaani, togedde ku sikaani gye bayita MRI mu Uganda mweri, naye ng'ate ekolebwa nga really kintu kinene nnyo, banga tuli mu kubanga tuteebereza nnyo nti yandiba kansa, yandiba ki. Then mulimu kye bayita X-ray ekolebwa nnyo ku bantu abamenyese, amenyese mugongo, amenyese magumba, yes, n'akawanga, naye ate ebyakawanga ate CT scan eri much more complex oba eri more accurate. CT scan gye bayita computerized imaging eba esobola okuba nga etubuli ekigenda mu maaso. Mulimu bika bibiri ebya CT scans, mulimu gye bayita contrast CT scan, yes, bagiyita contrast CT scan, and then waliwo n'ekika kye bayita non contrast. Contrast baba bakuteekamu tetujja kugendayo nnyo, naye nga contrast baba bakozesa ka chemical ke bayita dye, and then non contrast baba tebakozesa ka chemical, naye nga byonna byonna dokita waba agenda kubuulira. Leero tubadde twogera ku scan, sitogedde ku kika ekya scan kye bayita obstetric ultrasound scan ne pelvic ultrasound scan. Obstetric tujogeddeko nti yeno scan ekolebwa ku bakyala abali embuto, then pelvic ultrasound scan yeno scan ekolebwa ku bakyala abatali mbuto. Tubadde tutunajogerako katujogereko pelvic ultrasound scan eba esobola otulaga position ya nabaana. Mulimu nabaana ezakyama, mulimu nabaana eziteredde, mulimu nabaana eziteredde, nabaana eteredde bagiyita antevated uterus, etateredde oba ekyamye etunudde wansi bagiyita retrovated uterus. Antevated eba etunudde waggulu, and then retrovated eba etunudde wansi. Kulwaki oba olina okumanya oba nabaana yeteredde oba teteredde? Ebiseera ebisinga bye bimu ebisobola okuviirako okuba nga okufuna obuzibu mu kufuna olubuto. Ogenda okola sikaani bagenda okubuulira nti nabaana teteredde. So kiba kirungi nnyo ne tumanya nabaana eri ekya, so that dokita wo oba gynecologist oba omusawo wakukolako aba asobola okumanya treatment gy'aba akuwa. Ekirala pelvic ultrasound scan eba esobola otubuulira enseke ezo ziri zitya. Enseke zirimu amazzi, temuli mazzi? Esobola otubuulira oba mulimu ebizimba.
ebizimba mulimo bika bisatu ebyebizimba. Mulimu ekika kye bayita fibroid. Fibroid kibeeramu ebisabusabu oba fibers, kyobalaba nti n'ekigambo kiba kiyita fibroid. Mulimu ekika ekyekizimba kye bayita mayoma. Mayoma kiva ku kigambo kye bayita mayo. Mayo kitegeeza maso, ebinyamanyama. So ekizimba kiba kizimba naye nga kirimu ebinyamanyama. Then mulimu ekizimba kye bayita cyst oba cystic mass. Cyst kiba kitegeeza akasawo konna konna akalimu amazzi oba akalimu fluids, ebintu ebiringa ebizizi ebikyafu. Bitera nnyo okuva ku bakyala babadde ne UTIs ne infections ne batazijjanjaba oba ne hormones okuba nga tezibalansinga. Ku kyano yaffe twogera ku nsonga ez'abakyala, tulina videos nyingi ezikwata ku hormones, ezikwata ku infections, ezikwata ku UTI, ezikwata ku bintu bingi. Kyano yaffe n'obuuza omusawo Gerald Maasa, genda ku video zaffe leero obeere ng'olaba video zaffe zonna zonna, ojja kweyongera okuganyulwamu n'okumanya obulamu bwo engeri gye butambulamu nga tonatuuka wa musawo oba already olina information eno eba ejja kuyambako nnyo okulaba nga tukwasiza wamu ne musawo waffe tulabe nga ofuna treatment entuufu. Tugambye nti pelvic ultrasound scan eba esobola otulaga enseke oba zirimu amazzi oba temuli mazzi. N'ekirala esobola otulaga enseke oba mulimu ebizimba oba temuli bizimba. Mpozi waliwo ne scan endala bwe tuba togedde mu nseke. Scan eno mbadde ngirabidde musonyiwamuko, bagiyita HSG. HSG mu luzungu kitu kiba kitegeeza hysterosalpingogram. Hysterosalpingogram HSG yeno scan ekolebwa ku bakyala okulaba oba mu nseke mulimu obuzibu. Yeno scan esobola okulaga oba enseke zaziba oba tezaziba. So scan eno nnungi nnyo era ekolebwa mu bifo bingi nnyo, ebifo biba bitini mukwano ebikolamu HCG eno. So ebiseera ebisinga obanga obadde ogezezaako okufuna olubuto naye nga bikutwalidde kiseera oba akaseera kabadde kanene ogezezaako okufuna olubuto naye nga kiganye, eno scan gyemba recommendinga eba esobola okutukolera obulungi ennyo. Oba olina okola scan gye bayita HSG and then results zonna eziba zivuddeyo osobola okwogera ne dokita wo n'aba nga akunnyonnyola biki ebigenda okukolebwa oba treatment ki gy'ogenda okufuna. Enseke bwe ziba zaziba zisobola okubeera unblocked oba zisobola okuba nga zizibukulwa. Yes, zisobola okubeera nga zizibukulwa. Yes, ndo za Luganda olutuufu. So enseke ziba zaziba zisobola okuzibukulwa and then we ziba nga zirimu ebinyamanyama bye bayita adhesions era nabyo bisobola okuba nga bijjanjabibwa. Ekikulu kiri nti olina okuba nga ofuna eddagala ettuufu. Mulimu eddagala erikola ku enseke ezirimu ebinyamanyama ezo era oba nga oyagala okumanya ebisingako beera nga ompeereza message ku namba yange ya WhatsApp eri +256 701 79 78 76. Enamba yange ya WhatsApp mpereza oba oyina ekibuuzo kyonna ekyefaananyiriza oba ekyekwataliza ku by'abakyala. Enamba yange ya WhatsApp ngenda giddamu eri +256 701 79 78 76. +256 701 79 78 76. Amanya gange Gerald Maasa, omusawo Gerald Maasa, beera ng'ompeereza message ku WhatsApp then tujja kuba tweyongera okuba nga tuwayamu kwene ensonga. Weebale nnyo okuba nga ofiisi zaawo ku kadde. Leero tubadde twogera ku scans, twogedde ku scans ebika bingi nnyo. Likinga video yaffe, gisharinge, gitambuze mikono gyaffe bonna bonna beyongere okuba nga bafuna information eno. Buli lw'osubscribinga, buli lw'olikinga, buli lw'oba nga otambuza video yaffe, YouTube ejja kuba yeyongera okuba nga egiraga abantu bangi nnyo. Beera n'olunaku olulungi. Mukama atukume fena. Bye bye.